mu mawulire nasembayo wano ku Thursday tutasemba okukola program yaffe olunaku naddala mu mboozi yaffe eno akwata ku mawulire agali okumpi naawe nagatali kumpi naawe. Endagaano yaffe eri impact yagwange nakusomoza 27 ekyagwa 27 yali Friday era byonna gyenza okwogerako emikolo egyali giraga nti endagaano eyo ampuliza etambudde bulungi gyakwatibwa mu maka wa president giyite office ya White House nga baminisita bekikwatako ku nsonga za Rwanda, ensonga z'amawanga ag'ebweru n'ensonga eza Democratic Republic of Congo era ensonga z'amawanga ag'ebweru kati abe bakiikirira amawanga gaabwe. Buli omu yeebuuza abamu balina essuubi kiraga nti tuli bamativu nti endagaano eteekeddwako omukono erina kyegenda okukola. Ebibuuzo bingi naye ate ansa buli omu ziyinza okubeera entono. Nja kulaga wano mu lipooti zange apuliza sinagateregatire mu Uganda lya wiiki ezinjala owulire mu mboozi y'amawulire kakati nti emyaka egisoba mu 10 infact emyaka egiri mu 30 Democratic Republic of Congo nga terinamu kalembereza akubajjukira nti ensi eno ebadde ba president okuva ku Mobutu Sese Seko, Laurent Kabila, Joseph Kabila, kati kuliko Felix Tshisekedi naye era nga obwayi bwabayekera tebugwanga mu Democratic Republic of Congo. Kati ekibuuzo kiri nti endagaano yateekeddwako emikono Democratic Republic of Congo eneevaamu obubinja bw'abayekera bwogerwako nti bwasimba amakanda bitudde obuvanjuba. Ebibuuzo bingi era ansa. Kakati President wa America Donald Trump yakatiriza omulimu gwe yatandika nga yeeyunga ku nsi eya Qatar kubanga Africa alemererwa. African Union, East African Community ikatako n'omukawo guli ogwa sadaka okutaba amawanga aga Africa emasirikita tebyavaamu kalungi. Kale kitegeeza nti bonna ate amaaso bagatunuuliza America ne Qatar. Kati nga kyongera okukatiriza nti simasima Africa kiyinza okutwala ebbanga ddene okwegonjoolera ebizibu byaffe era bakkiriza nti obufuzi bw'amatwale bwagenda bugyeko East Africa y'amawanga agamu agatandise okulengera ebintu mu mbeera ey'enjawulo nti bo bwe bakkiriza nti yali colonial master tugeze yali Bufalansa kati basazeewo okuteetera na Russia mukaati temuli mu kwekwekerera olwengeri nti buti balaba balengera essuubi bwogerageranya ate n'abali ba colonial master Abafalansa. Kakati kyawedde ku Friday lwakuba nti ebibuuzo bingi tebyaddiddwamu. Minisita wa Congo akwatibwako ensonga z'amawanga ag'ebweru ye Terezi Akayikwamba kati gattako Tereza Akayikwamba ng'ali ne owa Rwanda Olivier Nduhungirehe be babadde mu mitambo gy'okuteeka emikono ku ndagaano era nga basoose okuteeka mikono ku ndagaano gye bata peace agreement, endagaano y'emirembe nga ku mabbali gaabwe minisita wa America akwatibwako ensonga z'amawanga ag'ebweru Marco Rubio yabaddewo ku mukolo gw'obwekiwuli Washington era bagamba nti ensisinkano eno infact okusinza ku nsisinkano eno President Trump ate bwe bamaze okuteekako emikono endagaano eno yajingidde mu butereevu ng'akutte bataddeko emikono bw'ekitabo kyateekeddwako emikono ebiwandiiko ate nga baminisita bombiri bamuli ku mukono ogwa ddyo n'omukono ogwa kkono kati nga kiraga nti America eyinza okuba nga ebbisyo nakugamba Donald Trump akinako n'ebirowoozo nti asobola okufuna gye bayita Nobel Peace Prize. America president bayo kuza kati balinganga basatu babiri wa basatu abali bafune ku Nobel Peace Prize nti bakola ebintu ebiraga nti bayiwawo omubiri ogwabalala kati nabwe ekito Trump naye ati kino bakikonako nnyo baga nti tumanya kiyinza okulowoozebwako naye ate era ne bakutegeeza nti lukyali lugendo luwanvu
nti engeri America gye wagira Israel ate nga Israel ebadde mu kutirimbula ba Palestine mu kiwendo ekyokufuuza bannalukalala aba Hamas abasinzira mu Gaza Strip. Kati Nobel Peace Prize olukiiko luno oba pano y'abakugu esengeka ensonga nti lwaki omuntu ono agwanidde okufuna engabe y'engeri ng'eyo. Kati kiyinza okubeera ekkonda naddala ku nteekateeka ze, naye nga kigeza kubanga kyovula abantu omusajja akyayiyewo nnyo omubiri ku Russia ne Ukraine. Kati bwekiwulikika nti ku Israel ne Iran nga yemu yabadde akulembeza ekigambo ki ceasefire, kati bubakuba okulemezebwa abali abasajja aba George Bush Jr. Kati nga yinza obutawulira bigambo bingi nnyo wekanga nga ate awali badde ceasefire bo bagamba nti ate kigwe ani asinga amaanyi. Kati bw'ogattako n'ekyokuyimiriza Iran ne Israel okuba nti buli omu yalumbagana munne naye kati ssaawa zino galiwo akalembereza. Kati olaba kaweefube w'omusajja omu n'ebigendo ebyokutuuba kubyako emirembe egituukibwako. So ensonga za Democratic Republic of Congo 10,000 z'abantu bafudde ate gattako n'obukadde bw'abantu kati bafuuka babudami kasita ova ewuwo n'otandika okwewogoma watali wawo olumu okwekwekerera kusaba lukusa n'ebirala kubeera mu budami. So tubala nti wakati w'omwaka 2021 10,000 z'Abakongo abaali babonaabonedda ate mu mwaka guno 2021 gy'emyaka ena egiyise abali ababudami ate bayongera okubonaabona ennyo nti M23 ng'esitudde enkundi n'ebigokoto by'ebitali bimu ng'esinzira mu Eastern Congo. Kati n'abali balina essuubi okudda amaka gaabwe n'abali bakomyewo baddamu okusiba engugu ate okugera mu mawanga ag'okumuliraano. Abamu bali munda mu nkambi internally displaced camps IDPs eziri munda mu Congo, abali mu mawanga ag'okumuliraano Uganda, Rwanda kennyini sakuna mawanga amalala gabudamiza abantu kusinza muteekera ensi yonna. So okulwanagana na mpuliriza kati myaka ena egiyise kweyongerwamu obbugumu kyategeereka nti gavumenti ya Rwanda yali ekutte ku basajja ba M23 abatuusa Abakongo abakola ekiwa kya M23 bali bakoye okutuntuzibwa ekiwa ekiri ekyabalala ekya FDLR, Democratic Forces for the Liberation of Rwanda. Bigamba okuba nti ate gavumenti za Congo zibateekamu omukolo nabo. So M23 ku ebyawulirwa nti Rwanda yagikwatako kati kyovulaba nti M23 yasitula enkundi nefuuka ya mutawaana nnyo. Era bwe kityo ensi yonna n'ekitegeera nti Rwanda yeringa ng'erwanira munda mu Democratic Republic of Congo. M23 teryajogerawo kakati era mu ndagaano zino ezaateekeddwako omukono ku Friday ya wiiki ewedde zoogera ku kya Rwanda kujja basirikale baayo mu nsi ya Democratic Republic of Congo mu bbanga lya nnaku 9. Naye M23 tebagyogerako. Kale kitegeeza nti Rwanda okukkiriza okuteeka omukono ku ndagaano y'emirembe ya Democratic Republic of Congo kati kyongera okukaatiriza nti ensi kyebadde yogera nti Rwanda awagira obuyeekera bwa M23 kati okitegeeza akabuuza ajjako then kakona mbuko in stamp. Rwanda yasooka kwegaana na bwe kityo nti terina kyemanyi ku buwagizi bwa M23 naye ke yatadde omukono ku ndagaano kati awo ansa ziddiddwamu ekitegeeza mu kwegaana yali erina kyegezaako okukweka kati ansa zintuutu zibunyi. Era endagaano ena mpuliriza okusinza ku basengeka ensonga z'ebyobufuzi waliwo omusajja mukulu Yvonne Moya asengeka ensonga z'ebyobufuzi era nga okusinga akuba nnyo ku nsonga za Africa. Asinza ku University ya St. Paul University esinzira mu Ottawa mu kitundu eky'e Canada. Kati naye yagambye nti waliwo ebituukiddwako ebiraga nti waliwo okulinnya ku madaala n'okugendako maaso ku nteekateeka z'emirembe mu kitundu ekya Great Lakes Region Democratic Republic of Congo naye nga mwegitwalidde. Naye naye yeebuuza n'agamba nti endagaano eno eneenywera
okumala ebbanga era n'agamba nti kati sawa zino abalina omupiira mu ngalo zaabwe oba ku bigere byabwe Rwanda ne Democratic Republic of Congo kati ye nakifundikirira awo ensi yonna tesaana kwerabira Democratic Republic of Congo kubanga waliwo essuubi nti bulijja endagaano y'emirembe neetuukibwako yinza okuba nga yeero oba waliwo essuubi waliwo akakunkuna naye nange nkugamba nti busobola okukya ng'endagaano ya Friday ngina kusomesa 27 eyinza okuba nga yegenda okukiggala olima kubeerawo mbeera yonna naye njukira nti kijja kuba kikomekkereza peace agreement yonna egenda okuyamba in fact egenda okuleetawo emirembe egenda kuba ekoledde nnyo Democratic Republic of Congo nti evuddemu obusambattuko obw'emyaka egisoma 30 naddala mu buvanjuba bwa Congo okusinza ku Tom Fletcher era ng'ono Secretary General ku nsonga za Africa saako n'ebibamba ebigo bitalaze mu kibiina kya Mwanga Amagati ekibiina ekya OSHA yeetegeeza nti kaakano endagaano g'emaze okuteekebwako emikono esaana okubeerako ze bayita security guarantees nti singa tumaze okumaliriza endagaano eno nga tumaliriza endagaano eno kitegeeza ki bwe wabeera waagityoboola okusinziira ku kino ye ku Fletcher wasaana okubeerawo ze bayita guarantee in fact guarantee grounds nti tukakasa tutya nti endagaano eno twogenda kubeera waagiyisa mu maaso era nabwe kityo ye ng'agamba nti singa amawanga gombiriri gananywera ku ndagaano getaddeko omukono engeri gye kiri nti abadde omutabaganya ate abaliwo nti superpower w'ensi yonna kale kitegeeza nti bwe watabeerawo byakusaagirira wayinza okubeerawo ate akalembereza era n'agamba nti tasuubirawo nti singa endagaano eba etambuliziddwako bulungi wayinza okubeerawo kinaataataganya emirembe nate era n'abantu abadde babonaabona nga bafuuse embomboze mu nsi yaabwe kati kyekiseera okutandika okulengera ku nsi ey'essuubi ajjukira endagaano yageza okuteekebwako omukono kati ng'ensi ewuguddwa tubaye tuwulira ebiri e Bulaaya wakati wa Ukraine ne Israel ne Russia Israel ngeri ne Iran Israel Palestine kati endagaano yageza okuteekebwako omukono ngeringa ng'ebutikiddwa world events ezirimu entalo ezingiringa eyo naye omusajja yagambye ono nti tetusaana kwerabira Congo yadde ebya Bulaaya gyebiri Israel webiri Iran Democratic Republic of Congo tesaana kwerabirwa kaakati ekibuga Goma ku ntandikwa y'omwaka guno ng'ekikulu mu North Kivu province kikibaddemu ebikolobero by'oyinza okwogerako ebibutikidde endowooza omwaka guno bukyanga mwaka gutandika era mujjukira nti abasajja okubeera mu mwezi gwa Gatonnya January w'omwaka guno M23 yali mu lukwesikwesi olw'okwongera okuddamu okukola grouping bakole ennumba ziri sinziggu era ezaviirako okusula ekibuga Goma wakati mu bannansi abagamba okuba nti baali mu 10,000 abalugulamu obulamu kyobalaba nti ensi yonna yavaayo newaawaala ng'etegeddeko nti Rwanda yewagira M23 ate M23 mu kuwamba ekibuga Goma ne Bukavu mu North Kivu ne South Kivu abantu bangi baafa kati gyasiga okukwata ku mawanga ag'ensi yonna era nga Paul Kagame agezaako okuwuluza naga nti bannaye lwaki mukonnyo ku M23 kale ku nsonga za humanitarian olw'okuba nti abantu baali baluguzeemu obulamu kyova olaba nti ensi yateeka nnyo Rwanda kazito era ng'etwogera in fact amawanga agamu gateeka envumbo ku by'enfuna bya Rwanda ku bakulembeze abogerwako nti bawagira obuyeekera mu M23 saako n'abakozi in fact n'abakungu ba gavumenti abatali bamu gavumenti ya Rwanda yennyini era nga yafunamu n'obutakkaanya n'ensi ya Belgium gyeyogerako nti neyesinga ogisiiga enziro mu mawanga aga Bulaaya era kyobola nti amawanga ga Bulaaya agamu gajjamu enta naddala ku byenfuna n'ebyensuluganya n'ensi ya Rwanda wakita abantu kyaliko mu kibuga Goma ne Bukavu ku ntandikwa y'omwaka guno
kakati okubusabusa kw'abantu kukyaliwo amwe abitegeera ewala nga bagamba nti disarmament program eno egenda kubeera etya. M23 eri ku spotlight ng'ekimu ku biwayi by'abayekera abali mu Eastern Congo, naye ate bakulaga nti ebiwayi by'abayekera ebisoba mu 100 biri mu Eastern Congo. Kati endagaano eno erimu obugwayiro bugamba nti ebiwayi by'abayekera byakuteeka wansi ebyokulwanyisa bikole grouping omuyinza okuva ejje erijja okubeera integrated gye bujjako naye kitya. Amaaso tugatunuliza disarmament program ng'akawaayiro akali mu ndagaano. Kakati ekibiina kya Mwanga Magatte mu kusooka kyategeeza nti ekyafaayo kibadde kitambira ku lutalo luno mu nsi ya Congo kikyokozesa amaanyi ku bakyala saako n'abaana bataneetuuka, era nga bagamba nti kibadde kyakulwanyisa kyamaanyi nnyo naddala mu lutalo lwa Democratic Republic of Congo nga M23 yeekulembeddemu ekiwendo ekyo, era nga bagamba nti n'obubinja bw'abayekera obulala ng'ogyeko M23 ebadde engabo yaabwe okwongera okubaako bye batuusa. Kakati endagaano y'emirembe eyakulembeddwamu America saako n'abakungu b'e Qatar ensi ya Middle East mu kyodde kya Buwalabu, bo bagamba nti ensonga ez'okukabasanya abakyala giyite sexual violence abalinga nga bagibuusa amaaso, naye ng'ate akusinza ku basajja abalengera politics w'entalo ensingo tesaana kubuusa amaaso nkulu nnyo kubanga era ebaddeyo era nga eri mu kunyigiza nnyo abakyala saako n'abaana b'obuwala batanatuuka myaka egyetaba mu mbeera ezo. Jjukira nti bambi bw'omukisa ogw'okusoma ensi eri mu ddukadduka kati nga kizibu nnyo omuntu okuba ne constitution kali mu bibiina ng'ate embeera eno bwetyo. So nga bagamba nti ensonga eno mu kawaayiro kende mu buwaayiro bw'endagaano bwafulumiziddwa mu PCD baagirabidde ate ng'ebadde esaana okukolebwako ng'eraga kye bayita obwenkanya ku bantu abanyigiriziddwa ate na butya embirawo eyinza okuviirawo ddala. Kati bagamba nti ensonga eyasimbiddwako peace agreement eriko kye bayita respect for territorial integrity ne kye bayita prohibition of all hostilities, okussa ekitiibwa mu nsalo z'amawanga nti Rwanda ensalo yo ne Congo yeeno buli muntu okwongera okukitegeera ate n'okugissaamu ekitiibwa. Kati n'okugezaako obutaleetawo obukuubagano embeera enyigiriza omulala bayinza okuyita hostilities. Era ne bwe kityo nga bwe mulina akawaayiro kali disarmament of all non-state armed groups kasiteba nga sijiri ya gavumenti buli kabinja kabakwata mundu akali mu Democratic Republic of Congo okusinza mu ndagaano ya peace agreement kalagiddwa okukola kye bayita disarmament. Kati M23 weegwa era abantu bagambidde nti kigenda kukolebwa kitya kubanga amwaga gombirire bugamaze oteeka omukono ku ndagaano ate security guarantees era zirina kuva mu bbomu ennyini butire bagenda okukaanya naddala nga tuwabeerawo oluuyi lunyigirizibwa. Era nabwe kityo kigamba nti abantu abayingira mu Congo abasinga criminal record mawanga gye badduka oba mawanga gye baasibuka abalwanyi si nnungi, era kyovulaba nti bakulaga nti kati ng'ekyaliko e Rwanda mu 99 ezaali empulumusi z'abahutu ezaali zimaze okutirimbula abatuusi saako n'abahutu ab'endowooza ey'enjawulo bayita aba moderate bwe bamala okukola ebikolobero abasinga baddukira mu Democratic Republic of Congo eyali Zaire mu kiseera ekyo ne basanga mu butusiseko. Kati kitegeeza nti bano okolamu obubinja buli muntu either anoonya accountability oba anoonya w'alina okugwa butya bwagenda okutambuza obulamu yali muyeekera ate buyeekera bw'ategeera ate ng'ali mu nsi gy'alina okukolera embeera ezo. So nabwe kityo ekibuuzo ekikyali kinene naye nga ansa ntono butya obubinja bw'abayeekera ng'oggyeko M23 eyungibwa obutereevu ku Rwanda si yevujjera obubinja bw'abayeekera obulala kati abaduumizi baabwo gye bali yadde nga waliwo ate enteeseganya wakati w'obubinja bw'abayeekera obwo ne gavumenti. Enteeseganya ezaasooka mu bukulembeze wa Felix Tshisekedi ekisanja ekyasooka yali kino ekisanja ekyokubiri ndowooza ekigambo nteeseganya n'obukundi bw'abayeekera
akibadde kimutami kyobulama nti yasazeewo okwekubira enduulu mu basajja balina ku maanyi era kyobulama nti Amerika endagaano eno era wegituusizza kati buli muntu alinze bulinzi butya bwegenda okukola embeera okutambula so gye bayita transactional deal nti Amerika okuyingira mu ndagaano eno bamala kugisuubiza nti tebagisuubiza mbuzi bagisuubiza nti keyingiremu obuyeekera bujja kukomekerezebwa then enserengere ku mirembe kati Amerika etandika okuyiiguula ebyobugagga byesuubira okufunamu akasente kubanga nagenda nti gavumenti ekulemberwa musuubuzi erina okwefunira ku ssente kubanga baagiwa omukisa yekola ekintu kimu peace agreement then ebisigadde bayingire mu minerals deal Amerika eyiikuule yo efunemu akasente then kati nga security guarantee ku Democratic Republic of Congo sure deal wali emirembe kakati endagaano eno ya disarmament ampuliza akawairo ka disarmament naddala ku ludda olwa Democratic Republic of Congo ampuliriza okusinga gikikubye tooki kubanga disarmament ku ludda olwa Democratic Republic of Congo naddala ku ludda olw'ensalo kati awo gyekisinze okunywerera naye ate tekirina kukikwatira nnyo ku ludda mu lwa Rwanda ku basirikale ba Rwanda nti M23 ng'oggyeko ampuliriza n'obubinja bw'abayeekera buli obulala obwogerwako nti buvujjirwa aba foreign actors abalala kano bagamba disarmament boogera ku bubinja bw'abayeekera obuli munda mu nsi ya Democratic Republic of Congo abadde basinzira mu Eastern Congo okumala ebbanga naye ate disarmament okusinziira mu ndagaano eno bagamba terina weekondera ku basirikale ba Rwanda abagamba okuba nti bali mu kasanvu beyasindika okwongera okuyambako M23 okuwamba Goma Sakoni Bukavu naye kati ssaawa zino peace deal eno okusinziira ku Amerika n'ababisomera mu baasa egendeera kutebenkeza butya ekkubo ly'ebyenfuna bwe ligenda okunywera nti Rwanda bwetabeera muddukadduka economic cooperation ya America ne Democratic Republic of Congo kitegeeza begenda kutambula bulungi olw'ensonga nti tewajja kubeerawo omuntu ayigganya munne kali nga kitegeeza mwanga ku mbiri gagenda kufunira mwawo nti Rwanda ebate Rwanda ne Democratic Republic of Congo kati America economic cooperation yayo ne DRC ebeeyiseewo era bambagamba kiyinza okukomaawo nti singa Rwanda eneebeera mativu ngere bagisuubiza nti bweneeba egoberera endagaano eno ey'emirembe era kyategerekese nti gavumenti ya America eyagala kukozesa ensi ya Rwanda egiyambeko okuyiikula ebyobugagga bye bagenda otuukako mu economic impact n'ensi ya DRC kati then Rwanda ebeere nga ekubako enfuufu ku raw material then oluvannyuma impact egatteko kibayita omutindo ofuna zaabu ng'asaana kulongoosamuko then processing eyo Rwanda agikole kati oluvannyuma abitikibwe ku ntambula y'oku mazzi oba mu nnyonyi bigire butereevu mu nsi ya America so nabwe kityo okusinza mu kiwandiiko ekyafulumiziddwa nga endagaano emaze okukola kusomeza 27 endagaano eno etunuulidde nnyo kye bayita Regional Economic Integration Framework naye nga terambulula biri byewala nnyo kuba kati kituufu kiri nti gavumenti ya Rwanda bw'eneemanya nti waliwo economic benefit ezijja nga Amerika etandise okuyiikula ebyobugagga esobola okukoma ku M23 Bukavu ne Goma ne babita then DRC n'ediza ebitundu byayo kati buno obubinja bw'abayeekera obulala obutaliiko obutamanyiddwako bakulembeze baabwe yadde abamu nga beeyanjulanga naye foreign actors abatamanyikiddwa bite ebigenda bate bagenda okwamuka ekitundu kya Eastern Congo bandagano bwegamba ate ateraga nti kinaba kiganye kintu kigenda okuddirira yekubane nako nawo kawairo era omukolo gwa Friday ampuliriza agwalaze nti Rwanda ino okwejjulula okuva mu Eastern Congo mu nnaku 9 okuva nga 27 Friday ya wiki ewedde kitegeeza 27 buli mwezi gw'omusanvu tujja kuba tuwezezza omwezi gumu 27 ogwa mwaka ogw'omunaana myezi 2 then 27 omwezi gwa Mutunda September tujja kuba myezi 3 okusinza ku kopi y'ekiwandiiko gye bataddeko emikono kale kitegeeza nti tusuubira M23 nayo okuba nga ejjuludde mu bifo eby'e Goma Sakoni Bukavu bw'obunaatuukira
omwezi gw'omwenda akunatera okuggwako. Era nga bagamba nti Kinsasha sako ne Kigali basuubirira okutongoza kye bayita regional economic integration nga okusinza mu ndagaano gye bataddeko omukono nti era mu nnaku 9 abasajja bagenda kubaga kyoyinza okuyita endagaano butya bombiri bagenda ate okuyingira mu kyoyinza okwogerako ebyensuubulagana bintu binaffe bitambule bulungi. Kikiri ekiwandiiko ekya Minisita Therese Kayikwamba Wagina owa Democratic Republic of Congo ne Olivier Nduhungirehe abateeka emikono ku ndagaano ku lunaku lwa Friday. Bali mu Oval Office gye basinkana Trump ng'amaze okuteekako emikono naye ng'endagaano bagiteekako omukono nga Marco Rubio Minisita Trump w'ebyobusuubuzi mu mawanga ag'ebweru a powerful man yamaze okujulira endagaano zino. So nga kitegeeza nti ebibala bya Masad Boros goyinza okwogerako senior advisor wa President Trump ku nsonga za Africa ekitegeeza nti abasajja bakola framework eyasooka bali bamaze okuba impact okubaga enteekateeka ze bali basuubira nti zigenda okubeera entuufu. Kuba buli muntu kyalipotinga tugenda kusainiga emikono tugenda teeka emikono ku ndagaano ennaku zimu ziwe ziti olaba kyatambulidde mu budde. Kikiri kyekutegeeza nti Mazinga Africa alina okuddamu okuzza ogw'enkulu. Lwaki ensonga ez'Abafirika zitudde ku mmeeza ne zigaana okutambula ate nga muwanga magwira bo begayingizawo eddoboozi ekintu kyangu. Kati kyongera okulaga nti Africa for Africa wakyaliwo obusoomoozi bwakunene. Ensonga za Africa zijja Africa for Africa kasabirawo omukulembeze gwe bayuuya, kasabirawo amawanga agaleeta ebirowoozo byago ku future y'ensi ezo. Bera abakulembeze ba Africa awo baviire baga nti Africa for Africa. Naye ate ku nsonga ez'okubatabaganya bo bennyini okweyogerako nti munafuludde buyinza wano okutte bubi ensonga z'abannansi bo ebyo tebaagala kubiwulira. In fact tebikoze bulungi. Era kyovulaba nti integration zaffe zisinga obungi. East African Community nga gyentandikirako netudda ku SADC ne African Union. Oyinza okugamba nti Democratic Republic of Congo terina kyezenyumiririzaamu kubanga mpaawo kyamaanyi nti obukulembeze bw'ebisanja ebibiri bino ebya Felix Tshisekedi nga n'ekisanja ekyokuba musajja wattu akyoyinza okwogerako agenda kukibuuzabuuza mwaka mulamba tebinaakuuma bulungi. So Kashopisa akabale mu office nga kalaga nti abasajja ekiwanuko kimaze okuteekebwako emikono ku Friday ya wiiki ewedde. Eri lyabadde ettu erikakasa nti Masad Boras omuwabuzi wa Trump ku nsonga za Africa zebatumye Washington Accord zabadde zivuddemu ebibala. Era okyogerako nti at least waliwo ebitambudde. Era nabwe kityo Nduhungirehe nga ye minisita wa Rwanda ow'ensonga z'amawanga ag'ebweru mu nsisinkano nga basinkanye President Trump yategeezezza nti endagaano ezasooka tezaatambula bulungi. Naye n'agamba n'ategeeza President Trump nti ku luno endagaano gy'otutaddeko emikono sigala ng'olyengeegi tetubivaamu. Kuba omusajja ayinza okukola formality tutabaganye endagaano y'emirembe yiino. Naye kati nga kyabalayo endagaano yeeri ey'ebyensuubulagana ente gy'asuubira okwetikka okuva ku Democratic Republic of Congo. Naye neerabira nti endagaano z'emirembe zibeerako ne follow-up kuba tumanya kiyinza okubeera kiguumaaza. Wano abantu batandika bakyalimu bbugumu naye ogenda okulaba ku ground nga implementation tezitevudde bulungi. Trump yalabudde nti wajja kubeerawo severe penalties wajja kubeerawo ensi ezigenda okunyigiririzibwamu naddala ku mbeera wanaabeera waatyo obula endagaano y'emirembe. N'agattako penalties zekuusa ku by'essente ndowooza ziyinza okuta economic sanctions kati n'ebirala. Era nti buli muntu yenna agezaako okunyomoola endagaano eno ng'ensi egirengeredde ku kamera nga tusinzira mu Oval Office then ebiddirira kati then in fact ng'agamba America tebaginenyanga. So Rwanda yali yasindika abaserikale 7 naddala ku nsala ejawula ku Democratic Republic of Congo. Naye nga kituufu yalegeze kwagira M23 era kyekyabayambako okuwamba Bukavu sako ne Goma. N'ebifo eby'enkizo
ebiyinza okwogerako ebirimu okuyigula ebyobugagga eby'omutaka. So kitegeeza ki? M23 nti ebbanga lyonna libadde mu Democratic Republic of Congo kati kyayongedde okukakasibwa nti Rwanda ebadde gikwatako okusola munnaffe okunyweza ensalo zaayo kuba eyina ensonga ez'ebyokwerinda wetira abanafu abuyinza okwogerako aba Democratic Forces for the Liberation of Rwanda. So nabakitampuliriza Boras bwe yabadde afundikira in fact olugendo lweno oluyinza okwogerako lweyatandika mu mwezi gw'okutaano ye yategeeza nti America yagala peace agreement esooka ebeerewo then egende mu ndagaano gye bayita mineral deals egenda okuteekebwako omukono era bagenda mu bbanga lya myezi 3 eno kasita ewedde then egenda okuddako. Kati kitegeeza America egenda kubanga etadde eriiso lyayo ku Rwanda ne Congo. Ani atabangula ku bye badde bawulira, ani agezaako okumenya endagaano. Kati then wenesooka okunyweza ekyo iryoke yigire mu ndagaano ey'okubiri ey'ebyensuubulagano. Awo wali ekinyusi ku kaweefube w'omusajja gwe yeetwalidde. Katulinaga nti Africa oba kyagiremera wa? African Union kyagiremera wa singa nawe basooka okuba omusajja akamba nti oba olaba otya olutebenkeza kino kwega naye nebeera ng'eyigire ebyobusuubuzi. Katuyambeko wano tutebenkere then mu byensuubulagana tujja kussa kimu mubeereza engeri ng'eyo naye tekyasobose bulungi. So kakati ampuliriza nti foreign trade ejjenza okuyita foreign trade ne investment kati ekisoosewo ye endagaano y'emirembe buli muntu alinze egenda kukola etya. Abayeekera Buteebe bagenda okwejjulula okuva ampuliriza mu nsuo zaabwe then okulaga nti ebintu bitambula. Awo otegeeza ekibala ku kibiina ky'amawanga amagatte ekya United Nations Ssaabawandiisi waakyo Antonio Guterres y'omu ku basajja abasinze okubeera abasanyufu era yeyaliriza endagaano y'emirembe eno n'ategeeza nti katusabe era nakaatiriza nti tusabe enjuyi zombiri eziri involved zigende mu maaso n'okunyweza emu ku byatuukiddwako kiyambeko nnyo ate obutaddamu kuleetawo mbeera ampuliriza nga egyenza okwogerako ebaddewo y'abantu okufa n'ebirala bingi. Era mu ngeri emu n'agamba nti East African Community yajjebazizza olwakafuuwa gwe yakwatako era teyava mu bibala n'ayogera ku South African Development Community ya SADC naye taava mu bibala biri awo. Era nabwe kityo n'agamba nti endagaano y'emirembe eno etuukiddwako ku Friday ya wiiki ewedde etambulira mu kiteeso namba 2773 eky'omwaka guno 2025 gye bayita UN Security Council Resolution yali ekyali kiteeso ekibiina ky'amawanga amagatte nga kigamba nti waleme kubeerawo kulwanagana ssaako n'okuttingana nga bwe kibadde nga mu nsi ya Democratic Republic of Congo. So peace agreement eno eyongedde okukatiza kiteeso kiri ekyayisibwa ba member states mu kibiina ky'amawanga amagatte ku lukiiko luli olw'okuuma mirembe n'obutebenkevu. So tusabire ensi zaffe ampuliriza era tulaba bigenda okutambula. Bwewaawo ebibuusa obusabiti biyinza obutabulamu naye ndowooza implementation kutya bwegenda okubeera kiyinza okubeera ekiruusi ekituufu. Soma bala nnyo okunneegattako okuntuusa eno mu kitundu ekisembayo kyetumanyi nti buli bbalaza ampuliriza banafa byebusoma tutambula nabo.